tukubiria nsubira muri bulungi nyo omukuru Edirisa musuza tata mal ne maya yafulumiemu nali nyenyo nyinagenda ko etogo agende abeko byakwasaganya Edirisa ono yomukubali silent nyo politics toina omulaba abera mu nkimaze na bisolo promoting Uganda tulambule omukuru ono nakola bintu bibirala. He is neither a people power nor an NRM. Kubanga binje bili wao yasalawo nate kwata katebeke natula nakwate chikopo cha chai na asitika alaba bidabe yakute ku nyonyi naga bwai kanzikire ko ne togo ndabe bidako naye mukufuruma abagizi bamulalise ne bamugamba kenzo kirira etogo ofurume gwanga mukasera nga mwanga agamu gali mukusiba bisaye byago. Bono afuruma n'ogende tego nga bwogenze ne bakugalira yo ne bagamba ntodda Uganda singa kikwatira yo togeza n'otukubira enduulu nga bwagitukubira ku luli babwe efo ky'okubeera ke bakukakkane oli mu kuzunga oli mu kwetoloola ng'ate ensi zigalabiza jjukira covid abasinga muloozi akenda covid muyitirivu amwanga mangi ebisaye biggale bagula ebaggala okitegeera bagulawo lerekya ne baggala ne baggalamu omwezi bitu bya lockdown kafi bikyaliwo buli wamu ensi zonna zonna bikyali biyitirivu nnyo bw'ogendako e UK ate yembeera nkyamu mu nsi ez'enjawulo naye abantu gye bali bageza okuba nga bakwasaganya Kenzo ono yafulumyemu ng'afunye of course diyo agenda abeko byakwasaganya etogo abo ne bamugamba Kenzo totukubira omulanga akagwa kuba mu level cost jukira Kenzo yomuku bali bafulumye ebiseera bya kafi ka lockdown yatandikira ne covid natabuke nnyo ne bamugalira Ivory Coast for almost 4 months nga talinyeko Kampala naloka akuba omulanga ku social media nga bwasaba gavumenti emuyambe bwasaba kino ya negotiatinga ne gavumenti for 4 months nga gavumenti eganya okumukkiriza paka oluvannyuma lwe batandika okukola projekiti ekomyawo abantu mu kijjuko gyetwateeka wano eya stranded Ugandans abo ne banga bakomawo mpola ne Kenzo bwati omusajja wange weyasobola okubanga addira kati abantu bamugambye twakuyamba n'okomawo ng'embeera ekutabuseeko ate katozeemu ofulume bwe banakugalira ebweru etogo totukubira enduulu osirikanga busirizi n'okwata ekikopo ky'amazzi n'onywa n'otabako kyotunyega Kenzo ono naye ate ono akola ky'omusajja Kampala ebido ebintu tebikyagenda mu maaso musajja ayinza okuba agenze etogo okushutinga kalango musajja ayinza okuba agenze etogo kuyimbirako kuba etogo nga bebivulu bitambula ate obega e Kampala byagaana nga bagenda mu ekyebiri kya ddoola bwe bukadde bwe nga nsanvu adde wanaasirike obukadde nsanvu bumuyise emyezi ng'ena egiddako mu maaso ng'alisitedde ng'obulamu butambula obukitegeera so mumuleke mumusabire musabize mikisa ne bwenatuuka ne bamugaliddewo mumuteeketeekere bw'embeera emuzza n'ekirala tugwe okurespekitinga bane bantu baffe Kenzo mumuyisaayisaamu nnyo amaaso naye Kenzo nabagamba ye muyimbi yali international gwe tulina wane Uganda tewali muyimbi mulala yali international nga Kenzo tewali muyimbi asinga Kenzo kuyimba bwe tewali muyimbi yali popular ku Africa nga Kenzo naye munnange bannayuganda baffe wano sibategeera bintu bimbeerako ogwamibwa kukola okutoona okukola okutooli so nga limu ali badde mbasabiranga musabizi anyway katukusabire Kenzo ne ttiimu yo abagenzi